Okay, Uganda Lifestyle mkuru kwa tusinzi lukuanga tuwa weleza. Mwebale nyo kubanga mubayo ne mtu wagala ne mtu wagira. Mwebale nyo njini dara mikono janje mulio. Na mba agala nyo no kusinga chemuloza. Walono mgaga, nanyi nchifacha nyo tuwabade. Eche cha Afrikana. Ye mkuru BMK. BMK na amaze banga mwade. Ilabade kwa nebula yeyo. Almost, ni matu kwa nukwa agalo kumubika abantu. Tio musajja ya ndibanga asisemu. Na ye mnange, unakule gulo, yara bido kuchifo. Kumfo. Nga wali nga amoga, msoga agamba nga amoga, nga mulamu ddala. Abasajja bamu kusajja basimu kwera bagaga mu nseno ya Uganda. Yena nyini hotel ya Africana. Nebifo binyo byalina ebibye. Okitegeera. So yabadde okubanga abugiriza omutanda. Era yalabiddwa nga misa kya mpubira kajama mwevungirako n'okubanga mukulisa eddwaliro. Musajja owaali alina obuzibu bwa kansa amulumaaluma muko ow'omusaayi naye nga katongera omusabira asigale okubanga akyali mulamu. Sajja balina sente wanokwa investments ezakabinga ezo. Toyina bazole ya mwana. Sajja yabadde wakabinga wali nga amoga nga mulamu. So abamubika temukirooza na kecho. The guy is live and kicking. Yeah, byabadde wasema kula. Message. Je twagubojje de mpola mpola nange nabadde yo Uganda shit twabadde yo Uncle Wycliff yabadde yo bade akwate fane bina bina.